N'olwaleero abeegwanyiza ebifo ebyenjawulo mu disitulikiti y'e Luweero bakedde kweyiwa ku kitebe ky'ebyokulonda ekya disitulikiti eno okusunsulibwa ku mutendera gwa gavumenti ez'ebitundu. Ssentebe wa disitulikiti y'e Luweero Erasto Kibirango nga yakwatidde ekibiina ki National Unity Platform Bendera naye asunsuddwa okuddamu okuvuganya ku kifo kino. Kibirango Erastus as a duly nominated candidate for the post of district chairperson Luweero district. Kibirango yabadde wa kusunsulwa lunaku lw'eggulo wabula ekyuma ne kigaana emikono gy'abantu gye yabadde aleese egimusemba okuvuganya ku kifo kino kwe kusalawo okudda olwaleero. Okusinziira ku mateeka g'ebyokulonda omuntu yenna avuganya ku kifo kya ssentebe wa disitulikiti ateekeddwa okuŋŋaanya emikono 5 okuva mu ggombolola waakiri 12 kwago agali mu disitulikiti ng'omugatte gy'emikono 600. Abamu tebaagenda kutiikinga bw'oba tewagenda kulaba nti erinnya lyo kweriri ate n'ojja n'owo omuntu agenda okwesimbawo kompyuta eba tekukakasa kubanga gwe wali tewaddayo so ffe nga abadde banoonya amannya amangi tusanze obuzibu obuweereza amannya 50 ne bagakuyiseeko 30. Wabula Kibiranga agamba nti eggulo yaleese emikono 84 kyokka egisinga obungi n'egigaanibwa nga yabadde alina okuddayo okuŋŋaanya emirala. Naye ate awamu twazzeeyo ng'olaba bakugamba kumanya ensanvu ge waweereza kusigadde ofunyeeko 39 ofunyeeko 27. Si Kibirango yekka ne Joshua Muyinza nga kwotadde ne Ronald Kakande abavuganya ku kifo kya kansala w'eggombola y'e Katikamu nabo beekokkola embeera eno. Osanga emikono gye tuleese wofuna emikono 2 ofunako emikono emituufu 3. N'olwekyo n'ennyigirizibwa n'ensooka ate nziramu okuddayo okunoonya emikono. Enkomerero y'enteekateeka zino oba ey'okwewandiisa eggwawo olunaku lwankya ng'ate olunaku olwaleero neetaagibwa ate kati okuddayo okunoonya emikono egy'abantu abalala egy'abalonzi bange. Bano bagamba entabwe eva ku kyakuba nti eggombola y'e Katikamu emiruka gyayo egimu giri mu ssaza lya Katikamu North ate emirala mu Katikamu South. System tebali tenaba kulaba sub county yaffe olw'ensonga nti mulimu Katikamu North ne Katikamu South. Ng'ate emiruka egimu giri mu Katikamu South. Kati obuzibu bw'ensanze nti amannya ago mu system ya Electoral Commission tebagalina. Akulira ebyokulonda mu disitulikiti y'e Luweero Sam Agaba Lutemba agamba bano ekyabaleetedde omutawaana kukola bintu kikeerezi kati asaba abajja okeera emikono gyabwe gisobole okwekenneenyezebwa bawone okusumbuyibwa. Ate naffe nga tubabuulira genda onoonye emikono gy'olowooza nti gy'egyo gireete ng'obudde bwo tebunatuuka tugiverifying. Ng'okyeko ebyo abalala batawanyiziddwa ku nsonga y'ebifaananyi. Nze nasoose nnekubya ekifaananyi then ne bakiteeka mu system ne bagamba ekifaananyi tekivuddeyo system ekiganye then nenzirayo nakyo nenneekubya ate ekirala so awo ne tulaba nti kibaddemuko costly. We bwazibidde olunaku lw'eggulo ng'abantu 27 be basunsuddwa okuva mu bitundu ebyenjawulo ate olwaleero we tukoledde emboozi eno nga ku kifo ky'obwa ssentebe wa disitulikiti eno bakasunsula Birungi Rashida owa NRM ne Erasto Kibirango owa NOP okusunsula ku mutendera gwa disitulikiti ne bakansala baabwe kukomekkerezebwa lunaku lwankya.